bamemba bonna n'abakulembeze ba National Unity Platform na buli omwali wano kusaamu ekitiibwa neera nga okusookera ddala ku lwa bannaffe tusiima engeri bannayuganda gye babaddewo nga bagezaako okuba nga babeerawo naffe mu mbeera embi n'okuba nga babanja okuba nga tufuna obwenkanya n'okuba nga tuva mu makomera gye tubadde tuvundira ekitalya kati awo wennyini ndowooza nga bwe baŋŋambye kansooke kantandike ku nsonga y'ekitalya embeera ey'ekitalya mbeera yennyamiza kitalya eringa geyeena abantu batwalibwa eyo ekisookera ddala abantu bangi abali ekitalya babaleeta mu bungi nga abasibe balinga mu bibiri n'okwambuka waggulu wiiki ne baleeta abantu emirundi egiwera ekifo kiri overcrowded nti abantu babapanga nga mirambo gwe n'oteeka omutwe munna ateeka omutwe gwe mirannamiro omulala omutwe nakwegamba mwebaka ng'omu akutaddeko amagulu nawe omutaddeko amagulu nga babapanze mu layini bwe batyo nti omuntu ajja n'abapanga abanga apanga emigugu batuuka n'okulumya munnaffe omu ne bamukuba ensingo yali yafunako obuzibu nga yafuna akabenje yagezaako okunnyonnyola nti embeera eno eri mu kunnyigiriza ndi mulwadde nina obuzibu mukulembeze wa woodi oba gwandiisa alapi mu ngeri y'okujja ng'asambasamba munywere kuba mwebakira kagongogongo tosobola kwebaka nti weekyuse bulungi weebakira ku ludda bwoti paka budde kukya mu mbeera eyo ng'ensekere zibaluma mukeera ku makya nga mwetakula abantu buisa abantu endwadde ezisinga eri zendwadde z'ensusu abantu ensusu zaabwe mbi boyinza okugamba abalwadde ba kisipi so mu mbeera eyo abantu babeera betakulatakula buli kaseera kati nga bw'ogattako ensonga y'okuba nti ekitali amazzi waliyo ekizibu ky'amazzi amazzi tegamala ekintu ekyo kiviiriddeko nnyo obukyafu n'endwadde okusaasaana endwadde nga otandikidde kukwezeeza ensusu ti omuntu aba addugala enjala yeetakula akaseera k'okulya bwe katuuka ne babayita okugenda okulya temufuna amazzi ganaaba mu ngalo bwe mumala okulya emmere eyo si nnungi n'abasinga ebijanjaalo si birungi nti abantu bangi balina endwadde ngeeza alusa abantu bagendeyo n'endwadde zaabwe alusa kw'otadde abasiriimu n'endwadde endala naye tebafuna buyambi nga nkyannyonnyola ensonga y'amazzi omuntu mumala okulya bwe mutyo nga mwandyetaaze okugenda okwetawuluzaako oba okwetaasa ng'abantu toyiba zikola nga zakufulashinga zo nzungu naye temuli mazzi bakwata obulobo akalobo basala eccupa ya lwenzooli kwegamba ne bakola akalobo akagendamu ngattampeka emu n'ekitundu kaakati ako musimba layini kuba babeera bannamukisa abafuna omukisa ogugenda okwetaasa emmanju oba mu latrini oba toilets kati omuntu addukana olubuto olumuluma bamuwadde tampeka emu n'ekitundu tebakkirizayo tissues tissues generally tebazikkiriza bo bagamba ffe baatugamba nti zibulokinga sewage okubanga nti toilets zizibikira ensonga lwaki tebazikkiriza okwo ogattako masiki masiki tebazikkiriza ogatta obutambaala obutambaala tebukkirizibwa so embeera y'okusaasaanya ebirwadde ekitalya nyangu nnyo nnyo buli muntu abeera ku risiki ey'okubanga afuna ebirwadde byatategeera oba byatagenda nabyo n'okusingira ddala nti abantu abalio tebalina musango so okwatibwako n'otuuka ekitalya obonaabona abatali musango n'okufuna ebirwadde kati mbadde nkyannyonnyola amazzi ago ge bakuwa gabeera matono g'olina okwerongoosezaako ng'omaze okweyamba ate olina n'okuyiwayo gafulashi nga tegalina mulimu gwe gakola nsuubira ensonga eyo mugitegeera bulungi tegalina mulimu gwe gakola so bw'ovaawo omuntu aveeyo afunye akakisa afunye otuzzi twanaaba agenda aveeyo nga mukyafu teyerongoseza bulungi n'omulala agenda okuddawo omuntu waava afunirawo obulwadde ndowooza ziwandiise oba zi UTI bw'ogenda mu ddwaliro embeera yaayo si nnungi abantu buli kanaku mu woodi ey'abantu nga 220 balondamu abantu mukaaga abo bwandigambye nti be bali obubi ennyo kubanga ekitalya omuntu obeera awo nga muli ne munno oba oli atambula ogenda okwesanga nga yeeyonoonedde olw'ensonga nti waliyo ekirwadde ky'ekiddukano oba outbreak ya diarrhea
atenga obujjanjabi bo bufute eri bujjanjabi ekitalya so obeereyo n'obonaabona bannaffe embeera gye balimu gye twabaleseemu nti kati tebamanyi nabo kikiddako gye bali kuba bwe twaviddeyo nga woogi erimu bannaffe be twasangayo kitalya wali abantu bangi be bakwata ku misango gy'obukofiira be bawamba ng'abantu baabwe tebamanyi be bakwatira ku busangosango obulala obutaliimu nsa bonna bali kitalya so bwe twaviddeyo nga ne bannaffe abo banubya ndiba edimu twebambogo ng'ekirwadde ky'ekiddukano kituuse mu woodi yaabwe ebirwadde ebirala ebiri ekitalya waliyo endwadde z'ekiddukano obukyafu kwegamba byonna kale biroteetingira ku bukyafu olw'ensonga nti teri mazzi ate abantu abamu bayisibwawe nga bagenze mu gundi mu medical ward kuba eri omunnaffe oyo gwe baakuba ensingo yatuukayo omu ku basawo n'amukuba empi bbiri n'amugamba mu abantu ba Bobi Wine mutusumbwa nnyo tubakooye era omwana avaayo nga tayambiddwa kuba ekitalya ne bwoba mulwadde wa siriimu otuuka n'osaba amakerenda go nga tebasobola kuwa makerenda bw'ogenda nago bagakuggyako ne bagamba omuntu ajja kuba woodi dokita akuyambako ajja gakuwa naye tebagakuwa munnange era ekitalya abantu abasinga ba giving up abalina ensonga z'ebirwadde ne bamanya nti bali mu kaseera ak'okufa ne balinda ddi lwe banaafa kuba tewali ssuubi tofuna mukisa kuwuliziganya ku bantu bo kubannyonnyola kiriwo bakujja ku makerenda go ate bwova ku makerenda go oba ku wisiki y'amaanyi n'ekirala ffe woodi yaffe gye twalimu ng'okwakisesinga essimu kikwetaagisa emitwalo etaano ate nga gubeera mukisa nti omuntu akutuusa ku musirikale olina omu emitwalo ebiri omusirikale w'omutuukako nawe n'omu emitwalo ebiri kati oluvannyuma omusirikale n'akufunira essimu nga ya mutwalo ogumu ku ddakiika bbiri ate nga nabyo waliwo obusobozi bw'okutuusayo wansi ng'otaddemu ezo ssente ne kigaana so abantu bangi era w'obeerawo nga olina omuntu ogw'otalaba ku ekitalya awasingayo bavubuka naddala abawagizi ba National Unity Platform oba People Power be basinga obungi bababuuza kuba buli batupanga okusinziira ku charges naye ogenda owuli antu asinga akugamba bamukwata ayambadde t-shirt bamukwata kuba muwagizi wa Bobi bamukwata kuba abeera nga ali mu kampeyini bamukwata ne bamwambaza akakofiira so obeeramu eyo embeera nga togenda nafuna mukisa muntu w'okutegeera nti oli kitalya ate nga ne woba ovaayo tebakkiriza kuvaayo nti oba omuntu akwadde ennamba y'essimu ogitambuze osobole okutegeeza abantu be babacekinga ne bakakasa nti nno tewali ky'ofulumye nakyo so embeera eri kitalya yo nga yeeyungula amaziga twalese bannaffe banubya ndiba edimu teba dani magiki babongedde okubeera abennyamivu n'essuubi litandise okubaggwamu balinga abalowooza nti kati essaawa eno baasiraana ti ate ffe tugenzeeyo ne tusobola okuvaayo ne tubalekayo bo tebamanyi ddi lwe banaajja mu kkooti tebamanyi ddi lwe banaafuna bwenkanya so ekyo nga kyo kiri mu bbato kyalinga nga kwogasa ebirwadde ebyo ssenyiga bukyafu bbula ly'amazzi embeera mbi omuntu agamba nti ava mu geyena ng'ava kitalya aba ategeeza nti ava mu geyena nga kw'otadde okwo bintu bingi twali tumanyi nti embeera ezimu zikoma mu basirikale ba poliisi naye n'abasirikale ba purizoni babbi bali mu bayaaye twali tuva ekitalya ne tusayininga buli omu akasente kw'oba wajja nako okwasayininga obe ng'ofulumayo n'ebintu byo ebikwatako oba katugambe biwandiiko waleti ne tusayininga bulungi ebintu byaffe n'olutuuka abweru awatali kamera abasirikale bakkwata ssente ezo ne bazitoolako ne bagamba nti otomatikale oyo abeera sooda nasobola okkwatako omusirikale omu kuba baali babiri ffe abaakola ku nsonga zaffe nga tufuluma era naffe baali batuggyeko ssente zaffe naye olwokugezaako kaayana ennyo ne basobola okutuddizaayo kaata awo olukumi ffe abaakaayana abaagezaako tekyatumalira neera we twali tufuluma twategeeza ttiimu yali etukimye ne batuyambako okubanja ssente zaffe zaali zisigadde omusirikale omu alina ennamba eri emu njagala mbawe details zino eno kubanga byonna bwe butali bwenkanya obugenda mu maaso ennamba yeri emu 32 95 erinnya eryali ku saati ye liri Ketanyiti n'omusirikale omulala ayitibwa Auma ekintu ekyo kyatutuukako naye nkyogera kubanga kituuka ku bantu bangi nga tetumanyi
So, tueta agembele ya manyu, tueta gotu nuliza amase chita ya nama kumela amalala. Tegerenti abantu baliyo babo nabona, nebo vaya katono kwa ndita nisena kate baka kujako. Kuwa, toinza banga wateka yu mituale jevi ya tene bakuwa koku mechitundu. Ngato genda wado ino kutambula. So, kufia da kuwa sirikale, sivo nana ye abamu chovanting na geza kukwa, na sobulo kwa tamanya gabo, abe iso bubi, kuwa sivuli msirikale chitali anchi abade ya isa bubi. Nambiri emu, satu biri, chenda mutano. Amanya kuliko ketanyiti. Nemu, omuchala yali auma. Ya, so kakati mpunzi kanga nyongero kugata kumulanga nti tuongero kubanja banafe. Banafe bali chitali ya tebaina musango. Esubiri yawe lili jetuli. Jetuwe yongero kubanja no kuita mungeri zona. Ezisobo kukubanga bate wanga bafu no wenkanya. Chiba chiba yamba kuba familia zawe zibali indiride. Binje vili mkusirana nga tebali wo. Atenga na woje bali basirana. Waliwo busobozi zibo kufuna okomi yao abantu nga balwadde oboku vayo ne mirambo. Kube chitalia walio mochale. Welabo ufaba gamba boba kola bukozi report. Tewali mbela nti bagenda kutia. Kube ile ilio mtu yali afira muwodi ya fe. Nga tulaba kamera nga mwerine nga tewali musirikala asobola kujia kuyamba. So chitalia buli mtu asobola kufira yo awatali kuyambiwa. Kati zira kunsonga yo kuambiwa kwange nali saidi za okumpi kwa kashia nga ndi mukole milimo jange ninabe nali ndi mbe nali vako kwasaganya baita mu munnange gwe naloza nti munnango babuli jogwe manyinga nti mkwano gwange ye muntu eyampayo nenga kunsonga yo taliyo mu abantu banji kyansobo abantu abawaya abantu banji era nasobola kuzula ngojeko yo waliwo n'abalala bageza ko banga batu wayo kwa batu kwata bakula ganto aba kuina ko information nyingi nga teva mu ango za njawulo ebintu ebyo tebera bitufu information jaba kuina ke ya dala ku kutegera nti obo bela wano tambula boti gundi munno so kati bakwata ne bakuba ne bakuteka mu moto keyo era ogendo tukanga tocha tegera ze bankwatia kwa kashia